Isma n'amuleeta gye ndi, nasanyuka nnyo ng'amulabye. Kituufu namugwa mu kifuba n'ekirwamu nnyo, ate ne neesanga nga naye gye yali abeera yali amanyi era nga naye ndina bye nkola ebikola ki ebimusanyusa. Bwe twali tulina yaŋŋamba muganda wange ekintu ky'okola nemerako. Ya, kintu kyokola si kibi, just kwongera mu maanyi na kubeera na buvumu kubanga gye muli ffe gye twavwa. Naye yankubiriza nnyo n'aŋŋamba byonna byonna bikole neba TikTokers naye politics tomuyingiramu. So, ate nga yeyamulimu. Yeyamulimu. Ne mubuuza ku lwaki yampa ensonga eŋŋamba nti mwannyinanze bw'olina omwana akwetaaga nze ekyuli sirina mwana. Ne mugamba nedda. Tukwetaaga kubanga olwanirira abaana baffe eddoboozi ffe abazadde gye litatuuka bw'osobola okututuusiza era tetwebaza ku lw'omulimu ogwo. Tulaba era gy'osinzira okutulaba Hands for Life agamanya gange Wonder Boy EG amwe bali kubanga mutugumira era gy'osinzira okubanga mutugumira. Tubaagala nnyo abaganda baffe mubadde mumbuza Don Asia but olwaleero tumuguddeko ku mupiira. Don, nja kusooka nkwebaze okulabika obulungi. Kitiibwa kya Mukama. Okikola otya? Bute stressinga. Adon, njala twogereku kati ku Isma Olaxes. Abiki byoyinza okumwogera ku ebitiiti byomugira. Ekituufu Isma Olaxes ali omu ku bablogga be nali neegomba okusisinkana mu bulamu. Lwali lunaku lwa mupiira nga leero ne tusisinkana e Kabalagala ku mupiira gw'aba TikTokers ne babloggers. Ffe twakwata obudde kubanga nze pulogulaamu zino nzitera nnyo okuzitegeera ate nzitwala nga kintu kikulu kubanga muganda wange yakirimu obudde ekisitula zaavudde wa one. So twakeera zagenda okuwera ssaawa 9 nga tuli Kabalagala. Bwatyo ituli yatuuka nga abantu tebanaba kujja. Ne tukola ne appointment na yali ampadde appointment nga ayagala kunsisinkanya kakalamu tuwayeewayeemuko naye naŋŋamba baalina obutakkaanya ne kakalamu naŋŋamba n'ensonga bagenda zigonjoola asobole okuba ng'akola ki ategeeza. So munange nnali ndi awo nnaku z'omwezi nga 6 zaali ssaawa 3:20 fuluma geeti nakabasi gekwe nali ŋŋenda bantuka ku geeti asitaali naŋŋamba mukwano gwe bamusse. Nandowooza nti asaaga. Ngenda okukwata essimu ya WhatsApp ne nsanga mukwano gwange ono gwe bayita Jamiru Kivumbi akola ku NTV nga ntekeddeko ebifaananyi ebikakasa nti nsanga mukwano. Ntyo nadduka nsula okumpi n'oluguudo olugenda ekyanja kwentyo nnalinnya ne ntuukawo ku stage. Kutufu nze natuukawo amaanyi ne ganzibwa nga nsanga mukubi akasasaaga mu gyomubulamunsi. Isma gw'olaba oyo tumuyigiddeko ebintu bingi. Eramu ku bantu betwalabanga ku social media ne tufuna eri confidence nga naffe tusobola okuvaayo ne twogera ku nsonga eziruma bakadaama nga tukoppa karakita gye baali balina era bingi nnyo bye twogedde ku social media nga inspiration twagijja kujjajja ekyuli ne biyamba bangi. So bingi nnyo bye twamuyigirako nga ffe abali mu bigere bye ntwogere ku mupiira. Omupiira guno gutegeeza ki? Bale tulaba aba TikToker n'abantu ab'enjawulo musazeewo okuba nga mukasaba ne TBS. Omupiira guno Donyasi omupiira obitegeera? Eby'omupiira bino sijja kulimba sibitegeere nnyo naye ngeri gye kiri nti omanyi abaana bwe muzaalibwa buli omu abaako n'ekyayagala ennyo. Muganda wange yujja ekisitula zaavugidde wa one ayagala nnyo zino ensonga z'omupiira era ndi omu ku ba TikTokers abamanya ku pulogulaamu z'omupiira okuva lwe zitandise paka lwe kikola ki. So engeri gye kiri nti ye passionate ya muganda wange mba ndinakwegattira wamu naye musupportinge kati wabeera nga ono nagamba sisitange etera kino mba ndina okubeera supportinge. Nalabye bannamwandu waliwo abayise bannamwandu ba Isma era ne bagamba muzeeyi ateekwa okuba wakubintu wabalabyeko gwa nabalabye naye ffe tugenda kutwala ebigambo bya mukadde waffe eyatuzaalira Ibrahim tusuubira nga Isma Olaxes by'atugamba Isma tabadde na mukazi
ebintu bya relationship story ya Isma muzze mugoberera ulamu bwa Isma bubadde mu limelighting ensi yonna yonna emmanyi era omwana oyo Allah singa yali yamugabirira okuzaala obulamu bwa Isma tebwandibadde nga bwe bubadde naye yatuuka n'okulemererwa estrogen gye yali oluvannyuma olw'okwezuula nti tasobola kuzaala ate nga zino nteekateeka za Katonda so banamandu abali okujja essaawa zino zemmanyi beenoonyeza byabwe nabalabye bonna bonna batunulanga ebizibu by'ensi eno sikubye nnyo naye nga bwekityo bwekyabadde so ffe tugenda kutwala ebigambo bya famiry kubanga teriyo abadde ategeera Isma okusinga bakadde ani ayinza omuddira mbigerooza ekituufu kiri nti oba sobifitinga mu gaku nze oludde eyo siriiyo nnyo nzeyi wange anzaala njagala nnyo abaliyo tebabaagala bazeyi bange babaagala naye nze muzeyi wange yampita naŋŋamba nagudi yerinnya lyampita nambuuza maama wali olabyeko ku lutalo namugamba sirirabanga naŋŋamba kati kola ekintu kimu kolagana ne gavumenti eriko gy'oyagala ekusange ng'oli mulamu bano bawizidde omukaye baani n'abalala omanyi ebiseera ebisinga obungi buli omu alina kalakita ye ate amazima go galitufuula ab'eddembe mu ngeri emu oba endala ya so omuntu oyo alina kuba kati ne bw'onaasirika ojja kuttibwa omugenzi kirumira muhammadi yakitugamba era ne bw'onaayogera ogenda kuttibwa ate amazima gali nti buli omu afantuuko tuukoze abo bakeye bemulaba babajjo baani basobola okwogera nga we bwogerera we bati naye ate bo ne batafa nga bannaffe abalala we bafudde tekitiisiza mmwe abalala boogera yesu ezo batuli mu politics but once in a while osobola okuyitingayo nedda naffe tetuli mu politics naye waliwo bayinza okukuba tulina abantu betukuba netukubira ddala ku nnyama era netufunamu obaoliawo okutya olwolumu naffe tutyamu noberamu apartment nga tofuluma ogamba wenviirayo giba giwunye naye banange banatusonyiwa abo yeffe ekinaaba kizze nga kyetaagisibwa okukyogerako tugenda kukyogerako kubanga ffena tuli bakufa